Baraka naye yagenze ku the Glitch Africa. Joshua Baraka yone yayimba onana baby I wanna love you day. Abananga utuyimbawo nnyo. Okay. So abasooka it was Karoka Sita and Fefe Busi bewoka bana Uganda bali basoso okuyimba ku the Glitch Africa. Tewayise kaseera kawanvu ate ne mwana mulenzi ebyo bibyo aye ne mwana mulenzi Joshua Baraka 3 days back yatadde video eyo katoke tulabeko Joshua Baraka nga performinga ku the Glitch Africa yataddeko ka caption nga gamba nti tutekawempe paka ku Glitch Africa. Ayino namwe abekawempe mutama katoye performance for sure what we do nobody got to know. Hey, now you already know when I see it's going down for sure. No pity, hey girl, this ain't for sure. What we do nobody got to know. Hey, oh na baby, you know I wanna love you daily. You know you're my one and only. I wanna love you till I can't, wanna love you till I can't. Hey, baby, you know I wanna love you daily. Wanna love you daily. I wanna love you till I can't. No more. Hey, gano mazima baby sikulimba. Naye guno mukwano sigwa kutimba. Byonna tubikole naye nga tulifeka. You and I don't even tell your bestie Gina. Evil eyes around, we should keep it on the low. Sing songs for you, yeah, you're my angel. I give the world to you, baby, come and Caesar. When you see me turn a little girl, you're such a teaser, pleaser. Hey, now you already know. When I see it's going down for sure. No pity, hey girl, this ain't for sure. What we do, nobody. Sure. Kendeeza kubanga nze nkubuulire. Oyagala wali kunana okaoka. Nze njagala wali wekwe onana baby. You know I wanna love you daily. Lega Joshua Baraka nkwagala nnyo. Ndo mukusooka saategeera bye wali oyimba. Nali mukukaka. Wamunka katikako but finally I got to understand his music. Yeah. He has good music. Good vocals katulinze oluyimba olwokubiri ng'ogyeko remix gye yakola mola oluyimba naye audio ye muyitirivu audio tusunako obusungu wawulira wa ayina run oli mulungi teweekweka run yakoka abakozi like ng'okola by the way njagala okufuna comparison eya Joshua Baraka ogiwa obudde ne Kenneth Mugabi. Okay. Kenneth Mugabi ayina music omulungi n'oyo omwana Joshua Baraka bayina music omulungi so njagala nfuneyo obudde nga ndi ewaka ewange nga mpujjaddemu mu sofa zange ze nagula $2 owulire ku naki ayina obuyimba bulala bwe yatadde obuledi nali ku National Theatre n'asamplinga ku Music Fun Factory nempulira nga ayina music omulungi oyo Kenneth Mugabi so I want to get more of Joshua Baraka's music together with Kenneth Mugabi. So Glitch Africa, thank you so much. Bebale nnyo basangibwa waava ba Glitch. Bali wali Lagos, Nigeria. Era nga yo company yavayo. Wali. Ku wali. Ati obanga agamba bakupaka enkadde oba. Kale bali eri mu Lagos, Nigeria. Nga bavayo bera nga tebakyusa engeri gye tulaba mu music. Nga bawa omuyimbi ekintu ekijayo feel y'obuyimba bwe. Okwawukanako mbiri byakola bagikolanga cover zibanga cover naye nga bakusiima busiimisi gwagendayo like bintu byakasimu birimu obunamba so we bakusiima ne bakuyita obviously ng'ogenda ng'operforminga ekyo kyani akubuuzaako ku Joshua Baraka mukwano gwo ku Instagram mwefollowinga ku Instagram tuba tunyumyanga tu musiki omwana abadde atya amanya gamatu giga amatuufu Joshua Baraka musiramu ye Joshua ndoza tugenda tuina ne musiramu si musiramu ala awo kale tunyumya music music era